السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. امن يعني الدبوزي عمر سليمان كسولي مورزاو ومن مناجي بروجرام دعوه kuchenda mwenye katonyeze muri ni Bilali umukoze ukashoze Kampala mukadde kutusinze kubanga tetubaweleza kutaga igwanga limna nesi okutwaliza wamu tuweza Allah tabaraka wa ta'ala oyo mkumi wa fe acha tugabiridde na tugabiridde mnyengera bya tugabiridde we kubanga tukyasobola kujja wano kubaweleza natuwa ekyengera ky'obulamu nga tukyasobola okubira ku mpewo tetuli mu balanze lwaleero nti azikibwa saawa munaana oba kkumi
Netusaba Allah tabaraka wa ta'ala ebengeri ebya chatuwadde atuwe okuganyulwa mu bio. Kuba kikulu nnyo okuganyulwa mu bulamu bwo nga tonnafa n'okuganyulwa mu kaseera akalembereza ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala kakyakuwadde. Awano wenkolera wonna wenna akyali wala nawe wonna asembedde okukubakuba kwabo bumanyi nti balina omugaso mu pulogulaamu eno era nga ya mugaso gye bali obategeeze nti butuufu twayingiddewo dda. Era mbaseera mbawuka nga tugenda kuba nga tutandika omusomo gwaffe ogwa faradid. Abeeko kyayiga ku ddiini ye obuli awo kinaafuuka ensonga y'okuba nga ati alungamya ye kennyini n'okulungamya abasigadde n'okufuuka ekyokulabirako eri society mutuwangalira. Amannyi n'eddoboozi Marsha Imaan Kasulimanana ngwagambye era giyiga amannya gange. Mbeebaza okuba nga mufaayo abafaayo era nsaba ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala abongere obulungi n'okuba nga bawaamaanyi n'okutegeera ebisomebwa ate n'okubikolerako. Sheikh, ndowooza kimala ekyo nkubiza kazindaalo ku ssebo. Sabaina katonyeze eno wejjumbira katukukola kumbiirizira ntaaa. Tusange ku Best House, Benchwanika Street, Eduka B16, ku Ham Shopping
ground opposite Kisenyi bus terminal. Ku J3, J10, J11, J12, J19, na J20. Tukumele ku number 9079 9982 9982 9982. Jukira nti enviro zaffe zikyukakyuka okusinzira ku bwetaavu obwana kasitoma baffe. Yesin Fashions twaza kulema. Vuvu Blai kyonamu nakatumize musoma ewunzibwa amateeka ga Uganda Communications Commission. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ngabuli Joshech, tuwako na chetuandika na chuo, echiwa echu kuegeza chafi, na gram programu eno ya Faraid, program da'wa. Kusubu kubangu huli yao, tuwako na chetuiga, na chetereza embira za fi, ezo ulamu wa fi, uko gila kumpu vinga, mukusinza kwa fe ili mukama wa fe Allah tabarakahu wa ta'ala. Echo kwa kachona kwa wale yo chakigendo kutandika na cho. Tunja kutandika na ichigambo chewa ita. Mzuba ini chigambo cha ita an omen. Wale cho wende kwa shekha. Mwubenda chigambo cho chivinyo. Wale ya mta chagala. Chigambo cho mwubenda chivi. Kubaguli omu. Tachagala. Kubane chizibuwe chimutuka kuchi njini. Nye kwa sa chigambecho. E chigambecho an omen. Mwaganda chitegeza. E chisirani. E chitegeza e chisirani. Ate nye mzungu wa kugamba. Ante an omen is something taken to be potent. And be it evil. Chizo kubanga cheat. It's something evil. Oba chinzo kubanga omukisa. Kanda we chibi oba mukisa. Boba tubachivunula. Boni kuthem. Boba bachitwala to omukisa chisobola kubanga kuba ekintu chinzo kubanga omuziro. Potent chinzo omuziro. Ntibwo ekintu kibi chinzira. Chagala. Oba okitwalanga evil chichibi. Aha. Bilanga kasabuli omu aliyo achimanyi nti chintu chino utugamba nti ekisirani teri achagala. Teri achagala. Anaba achagala ajja tukubira ku simu seeka zojja okusoma mu kaseera akagaye nti abanayi nti ze kisirani ewaffe ewaffe tulina n'omwana bamuyita kisirani muganda wange anzirako tujja kakasa kuba kasa nti ddala omanya kisirani teri nakituu. Naye tekigaana ali eyo kukuba simu otuga nze taata wange kale kulwe ensonga eyo kyekyokuyiga kyaffe ekyonaku olwaleero. Obuzibu obuli mu nsonga eyo ekitiibwa Allah tabarakahu wa ta'ala nno ekyogerako mu Qur'ani mawaaka ni kathiira nebifo bingi naye ekituuzo kyasigala kikolebwa n'olwaleero kale kugamba tokyagala naye ate okikola odde okimanya ekyo. Oli agamba takikola ki? Takyagala. Takyagala tayo nekiwulirako naye ate akikola ki? Akikola. Omusiraamu yenna kye bayita ekisiraani yesi gye kubanga ne mu subject gye tulimu eno oba madda gye tulimu eno musomo gwaffe guno gwetambulemu gwa faraidhu
baina kino kyetuyita alqaribu almashum walqaribu jetulage insha Allah tuina kutuya qaribu almashum waqaribu mubarakun olide qaribu almashum waqaribu mubarakun tuina omuntu akulira nanga wakisirani ngokujja okujja kona ye afuse wakisirani joni nga ina byakulemesa ate tubera qaribu mubarakun ngaate okumusemberera oli nga ye qaribu gwe akuli okumpi oba mulirwanawo nga wamukisa mweno subject mwebiri kakati gutula butuzo kalire olunaku lwa sande olunaku lyawo nga tukikoonako nam kakati ekigambo ekyo omen oba an omen nga kiyita ekisirani mu luganda bwengenda okukinyonyo twanyonyolako wano bwe twali tuintroducingayi mu lfaraidu era omugoberezi omulungi bwe mbanga ngenze mu maaso kubanga nyonyola manyi nti asobola okujjukira ewantu bwe twakolera ku kigambo ekyo ekigambo ekyo abasinga obungi okuva edda nedda mu ddowa ze twayogerako oba mu nsi ze twayogerako mu bifo ebyenjawulo mu nsi muno ebyali bitwala ekintu ekyo nga bikikuliriza nnyo ngaate balina byebakiteekako mwalimu ensi eyabawaragu ndowalebajibaense biladul hijaz biladul hijazi bagatiramu makka ne madiina khasatan okusingira eddala ebyo naye wa qura almujawira n'obwala obuliraanye ogenda waffe biladul hijaz kuba yavanga nga ava mu kontinenti endala ye agamba nti adhab ila biladul hijaz ng'ategeeza makka walmadiina bikhasin بما أن الله سبحانه وتعالى سمى مكة أم القرى فدخل فيها القرى المجاورة وقالوا ويتدوا نواقوا بدينا نينو كانوا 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 يوغاندا نقوك بم أم القرى لأنها حول إيه حول مكة نقوك لي أمو وقالوا الله بينا السواق نتي الدنيا والسلام ويجينا كتام ويتيسا بانتو أبالي ممكة من نيني ومن حولها nabo abajitolodde naffe tuli mu betolodde makka tobeere n'ogamba nti wetolodde makka nedda ekikulaga nti wegyetolodde wekuba nti bw'oba osinza kaaba etunula wa kawuliddeako bw'oba ng'osinza kaaba aba gundi mimbaliyo otunula wa kati ekitegeeza nti otunula ku kaaba era buli omu yenna وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا بولي ونا مبا مبادة بمولي من موسكو وبا مولي من لوما وبا لوما نزيجي تبقى يتكون يجابا كاتونيك وبا مولي إسرائيلي على لوما يجابا وبا نفا بالكو لباقا لا ينيو وبا مولي للدواء وبا يتالي مغا مولي بسلام وبا تشاينا في ساوث كوريا للدواء وتتوكا بسلام جباتا بواقرا لاندا ما ميونا فولوا وجوهكم شطرة مجوسو بني بامي نقول كذا كعبة إنسان دراجي أم القرى إمام ونجي ونيالو نعم كاكاتي إشاري جو منان إشاري كيفين تريو أبام كباري كوب بفو ومبكا صلى الله عليه وسلم تنا تميوا بعدين شرعي تانج تسيراني era nga bakikuliriza nnyo ekyalunga kye bayita yunaaniya mu yunaani baiden twalabako lubiribiri nga batwalanga balina kye batwalanga nti kisiraani ekyalunga kye bayita mu nsi ya gundi nabakitwala nti ky'obukulembeze bwa firaawuna alaihi laana balina bo kye bayitanga ekisiraani abantu baffe bano abagreece bagreeki mu greece abo nabo balina kye bayitanga ekiki ezo nno zentono zonna ze tuyinza okukuwaako naye exactly ngera mpaka jo allah tabarakahu wataala bwatumye omubaka muhammad sallallahualaihi lwaki ngamba ggulu wekimanyi ti nabbi sallallahualaihi wasallama tannawisa nnaku bbiri mu ttaka okuva lwe yafa agwakiwakana qur'aani yennyini yekugamba وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون أرناك المما سقى الله كستود ديو وين كان كان نيميا كالكومي كتولي مكومي بيه مميكا أتي يجري غوري أتي يفيا هجري كتولي مكومي مبينا أنا mwesa tunabitanauza na hafu ya runa kulumuna sorry runa kulumuna chitundu tamna luweza
ali muna kurumu agobereza kuweza half kimu na chikundu okuvalo yafa nolwekyo kakati bannaffe abo nabo balina embeera gye balinga beeyisaamu naye Allah tabaraka wa taala watumumbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'okusingira ddala n'okusingira ddala bakisanga nnyo ku mwana omuwala oba omukyala njagala otunulire ensonga zino njagala omuntu akigenderera eyo kyokka ate ku mulembe gwaffe guno naffe ne tubafaanana baani abuseeka bali abaasooka abali mu kiseera eky'obutamanya the one we refer to as the period of ignorance the period of evil ekiseera eky'obutamanya ekiseera eky'okukola ebikyamu naffe tubakola ki tubagoberera mu bintu ebimu nga newankubadde Qur'ani ne hadithi zibitugaana era abantu basigala babikola ki babigoberera nja kuwa ekizampu emu sijja kgenda mu bingi olwaliro abawarabu lwaki tutandikidde mu bawarabu eyo gyejenja okukoonako kuba omusomo mugazi ennyo abawarabu baalinanga enkola nti oli bwe yazaalanga omwana ow'obuwala yabamulabanga ddala nti omwana oyo omuntu abanga ataliibu kisiraani baalabira ddala nga kisiraani ekiwedde emirimu lwaki kubanga talina kyagenda mumuyamba alina kumuliisa buliisa yalina okumukimira amazzi yalina okumuleetera emmere yalina okumwasiza enku buli kimu yalina okukimutuusaku ng'atudde awo alabirirwa buki naye olutalo lunaalumba kubanga abalabu baalinga basajja baabika kulwanirira bika byabwe ng'ekika ekisinga ekyamaanyi kyobulya babanu asadi babanu kainukai banu nadhiri babanu murra bonna bonna bika byali bingi nga buli omu alwanirira kikaki fi shiiri mu kutontoma wa fi lharubi wa fi shajaa muntalo mukumanya obukenkufu n'obuzira n'ebintu ebyenjawulo era nga bwetubasomako bashuarabu naye abasajja abo batambula mu mbeera eyo okumala ebbanga ng'omwana omuwala bamulaba nti kisiraani olw'ebyo ebisookera ddala era baabakwatanga ne babatta olwaki olw'okukweka obuki obumogo ogwo kati nno gweyagala okikakasa genda mu Qur'aani ey'ekitiibwa suratu nahali suratu nahali aya ya 59 suratu nahali aya ya 59 agamba ekitiibwa Allah subhanahu wataala billahi min ashaitaani rajim yatawara min alqawmi min suui ma bushira bihi أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون وجورد آية أجمع أنت يستخفى أو يستخفي من قومه كراهة أن يلقاهم ملتبسا بما ساءه من الحزن والعار omuntu bwe baamuzaaliranga omwana omuwala kino kye kyatuukangawo nja kwogera ku seeti y'abawarabu okusooka yeekwekanga n'okuyibika ng'awulidde nti ekisiraani kyazaaliddwa nga tayagala abantu kujja kumugamba kumanya abaffe ngaffe omwana we bakuzaalira omwana ga masha allah ne muweereza ebirabo ne mujja n'essanyu buli omu naaleeta kyakola ki kyasobola n'ayaniriza ebbujje allah yabakoze eki yabawala naye bwe yali nga mwana muwala ewaabwe bo naddala bali abali mupiriod of ignorance yali ebuna ne uganda nga gyeri yetwandiise traditional belief enzikiriza eri etaalinga ku ddiini ng'abamu bwe bakyagigoberera omwana bwe yazaalibwanga nga bajja okumulambula era okusanga nga wazaaliddwa muwala nga baga anta jaban khawaf oli munnaffe tolina kyoli mu society era oli mutiitiizi kubanga tosobola wadde okubeera nti otaasa kikaakyo tosobola wadde okkinunula allahu akbar olw'ekiseera nekikoze eki ekizaaliddwa era ng'omuntu alabira ddala akamoggo akanene kafunye mu famire kati allah tabaraka wataala kyava agamba ayumsikuhu ala huni amyadusuhu fi turabe abaffe oluvannyuma lwa allah subhanahu wataala olw'okuba nga omuntu oyo amuwadde omuntu oyo n'atuuka okubeera nga yeebudamya yeewala abantu be
olwo ekiseerali kyalaba nti muzaaliddwa n'akamugo obutayagala kubanga abantu bagezaako kumwogerako n'agamba nti ayabukiiha haya abaffe amuleka mulamu amyadusuhu fi turabi oba amaliriza amuziise amyadusuhu fi turabi oba amaliriza akozeeki amuziise kiringa kibuuzo amakulu asobola okugumikiriza kwoyo maana Allah gwamuwadde oba amaliriza amuziise olwaki olw'okukweka akamogo n'okutya okubeera owa wansi mu society ekyo nno kyekyo bwe kitugo kyali okuvudda nedda kyava agamba Allah ala saa ma yahkumun ala bisa lhukmu alladhi hakamuhu minaljaali au min jaali albanati lillahi wadhukuri lahum eyo aya nno kweyava era yagiramu ensonga ez'enjawulo ezo bbiri ebyokubiri nti bannange ala abange mulabe saa baayonoona saa baakolera ddala bubi nnyo saa baalamulira ddala bubi nnyo baani nze naawe ne bali abaakulimbira fenna kubanga mukyalimu abalina endowooza eyo kyeggambye etya nti jaalu lillahi banaatin bagamba nti Allah yazaala abaana abaki anti balina waliyo n'abampisaawo zina bakyakkiriza nti bamalayika bawala baani ba Allah bamalayika bawala baani era ebiseera ebisinga nam bagamba waqala allazina kafaru malaikatu banatullah bagamba nti abo abakafiya batakkiriza bagamba nti bamalayika bano bawala baani ba Allah subhanahu wataala kati Allah agamba nti ennamula gye mulamula nti kubanga olaba ggwe gwatalina buyinza bwegabirira naye Allah n'akugabirira n'akuwa omwana gwotalinako buyinza n'olaba nga gwakuwadde mubi era n'osalawo omuziiki walabaga nti omubi ono asaanira oli amumpadde ompulidde bulungi n'olwekyo omwana ono omuwala Allah yazaala abaana baki okategedde bulungi exactly ate n'omutta n'omussa mu ttaka kati n'okola bibiri okuwakanya ni'matillah n'oyonoona n'oyonoona n'ekyokusatu okusibaku Allah kyatali kuba yagambye lam yalid walam yuulad talina famire mwava ate talina famire gye yazaala nga ye kakati gw'osinziira ku ki kakati naako kwetulabye ekikulaga nti abaana abawala wanu kyali kisiraani ekyokubiri kaali kamogo mu nziki sigambye nti reali in reality mu ndowooza zaabo nga n'olwaleero abamu abakyazikola ki abakyazirina kankuwa ekyokulabireko ekirala nabbi swsaa allah yamuwa baana bawala kusinga abawalinzi baali babiri ate baafa batomu ne mukufaagwe era yalekawo mwana mwala fatima alaiha salaamu allah subhanahu wataala amugamba mu surati lkauthara amugamba nti بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إن مزيم في أعطيناك فتوى كوبوي آني محمد صلى الله عليه وسلم الكوثر كوثر يقال هذا بئر يشرب فيه المؤمنون من أمة النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة لنبز رز ولقينو كنوي بواكابو أرين جاورو أرين كيزو متبينة شان النبي صلى الله عليه وسلم كباين سيو نيونا ومكاس تولكي وباني وباوا الدين تشي ينالي مو أمة النبي نقول رأي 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 تولي ntugamba nti olwali tuli ku mulembe gwani no currently tuli ku mulembe gwani wa pulezidenti Yoweri Tibuhaburwa Museveni bwetulikolaki bwetuli era bakubuuza nti ozaalibwa ku mulembe ki mulembe gwa Museveni era ffe tukuze tugamba nti bayi buli nyonjola bikolaki naye kyannaku nti ate era n'abaana baffe n'abazzukulu bagamba bayi ki kati ne tufaanagana okitegedde bulungi kati ati omwana wange nange tetweyawula nenakola ngaba bayi Museveni n'omwana agaba bayi ki kati n'omuzzukulu Allah gwanampa oyinza okulaba nga naye agaga bayi
Naam, tugeze maso. Mucho chintegeza chichi. Nti oruvanyuma lw'ensonga eno, Nabi sallallahu alayhi wa sallam Allah amusako. Bali yali azadde abaana abo, ne bamulaba nga wa wansi talina kika. Tachaina maanyi, talina kyasobola kukola. Ne bamugamba huwa abtarun. Rajulun abtaru wankuggu. Talina kyasobola kwekolera. Ne kimuluma Allah nassa obubaka. Nagamba nti abalikaabo. Fetwa kuoluzi. Olugendo kunywa mama abenja ulabali bakugoberedde. Beba kiliza boka. Nagamba ate. Fasalli li rabbika. Wechikuliko kiri kimu. Gondera mulezi wo Allah. Gendo sali swaleza kulalikibu wako. Eda bokutu kwa kusala. Salango sala kulwani. Kubanga bali ate bo bagabiryanga majinni na mayinja na mitingo la bila babombu bakola abasamize na basigadde awulide we sala kulwani ne bisaddaki bo bisaddaki kulwani so si kulwa majinni oba kulwa mayinja oba kulwa nziki za oba kulwa mpeo ne bisigadde na gamba nti inna shani aka mazimu oyo akuvuma mazimu oyo akujeja amti akugamba nti oli wankuggu nakumanyira nti tolina mwana mulenzi kubanga bonna bufudde buto wal abtaru yeye wenkuggu naye takimanyi wandi wati wankuggu ali mukubona abona wetunuli abola hadi oyagala okumanya nti ma aghna anhu maluhu wama kasaba abu lahabi yagenda n'okuziikibwa nga awunya ekivundu n'okufa kwe abantu bamusendesa mpenduzo mpaka mukinnya nga mulamu fadafanuhu ne bamuziika nga mulamu oyotabira wankugulooza naam soka kati kino kirifaalinga wano nga maliriza abasajja n'abakyala tekinneewunyisa nti n'abakyala nga waliwo shaitaani emu yali ku TV omanyi zino zita shaitaani zifirauna firauna ento ne shaitaani ento ezidda ku TV nezegeza mu buyinza bwa Allah. Yes. Yuzo kubana wajulirako lwa kubinzo kwa yitirabika. Ne shaitani inauya ku kudobozi lya ku TV ngi gamba nti Katonda ina wakoma. Ibilis. Kubanga ate yali kezuka ne ku Ibilis. Ibilis ya ina watia tegeza mu Allah. Na yero Ibilis alayhi lana neva ni gamba nti nze ninabye nsobola kutaza Katonda byatakola ki? Kogende mu kanisa kogende wa mwina kujja wange musabo ekyo buli maki bulidde eshaitani mpulidde bulungi kubanga minal jinnati kati okagite shaitanu minan nasi shaitanu minan nasi yavayo neyogera ku TV era katabi katambula n'abali ku mitimbagano bakakola ki bakafuna kakati nno bw'obeera ng'oli mu mbeera efaananako bw'etyo kiba kitegeeza nti olina okwekyekinga shaitaani ezo zimu z'olaba zivaayo sijja katika nkireko ekyo kya shaitaani kitadde wabbali wabula olwo abantu abamu abavaayo ne bagamba nti gundi mbadde ngenda naye ono yankubye omutwe ekisiraani kye ngenda okusinkana kiwulidde bulungi wabula okimanyi nti omuntu waba ava awaka ng'amukulembedde mwana muwala akyusa n'addayo waliwo olinga atuuka n'agamba abaana mugende mu maaso genda giteeno bw'oti mukusinkane kati n'afuluma ng'avaayo waka agenda naye ng'amaze okusettinga omwana amukole ki amusisinkane mu maaso wanu yike nnyini waba omukyala amaze okukkirizaamu nti ali kisiraani walabe weyeevumye naawe omusajja akyalowooza nti mukyala wo gw'olina kisiraani oba nti bw'osinkana omukyala kisiraani ate kya nnaku nti ekisiraani ky'osula nakyo mu buliri ekisiraani kye kikufumbira ekisiraani kye kikuwuliza nisimanya lwaki Allahu akbar.
kati wansi wachi wako watawazi nika mwenye nchuma abantu bala bala nzikirize yo bacha agoyuna bala seka nzika nkumikirize chino nga tugenda kumusomo gwaffe kwa ubandego kutambude omuntu yenna akeri nchana otambula n'ofuluma ennyumba n'osinkana omuntu mu maaso abe musajja abeere mukyala n'ogamba nti nsinkanye ekisiraani gw'ekisiraani ekisooka gw'ekisiraani ekikola ki bw'oba mukyala nga osinkanye musajja nga wabyagala onsinkanye mukyala oli kisiraani ekisooka bw'oba mukyala nga wabyagala osinkanye musajja oli kisiraani ekikola ki weekakasizzaako ekyokubiri kubanga olwedde baakuyita dde kiki ate naawe weekakasizzaako nti oli kiki n'olwekyo tulivaizinga enneeyisa yaffe ne mulezi waffe Allah subhanahu wataala kyekyokuyiga kyaffe ekyolwaliro sirika ekyo abantu abakozesa ekigambo kisiraamu omusiraamu tulinza obabanga nabbi muhammad sallallahuwasallamaweyajja ekintu ekyo kyakyuka era natuza ku nkola entuufu so tulina kivuna bantu ate tulina kyetantiikako ate wadde okukitantiikaku mulala nezinlaji katukomeyo nkolampola ate tubere nga twongereyo mukaseera kanako omuggalo ebituga byakukyankalanyeeko kizibu okufuna omukugu anaakuyambako kirekatekwakozesa amazzi amasannyalaze olina mmotoka furiji tivi olenda amasannyalaze ebirala tubonaabona kunoonya mukugu anaakuyamba kutereereza bintu byo premium quick fix bamakanika baplamba ne ba enginiya bajja kujjawo wooli premium quick fix weri okuyamba emmotoka yefiiridde ku kkubo tubonaabona bajja kusangawo wooli edakiika ntono weeyongereyo nga tukuweereza omukugu ate omwesigwa okujja mu kisubi kyonna ky'oba ofunye tutusula ku kkubo lwa mmotoka tusula mu nzikiza lw'amasannyalaze kuba bukulu simu eno premium quick fix obagenda ku abu yaffe mu google play store nkugambye tulina baplamba abagenkufu batekinicians abalungi bamakanika abeerufu mu buli kitundu kya uganda kyokka nga buli woli otufuna ate nga buli kitutereeza tukuwa garanti ya bbanga yonna singa obuzeemu ofuna obuzibu buli bumu ng'ate abakozi baffe osobola okuba trakinga singa oba ofuna ekizibu kyonna ekirala premium quick fix 07 09 63 0 07 63 75 79 premium quick fix your companion in need gumani mbasomulundi guno kankonjera ekipimu kibuga padus botik yesupermaketiibu embeu y'abaami muuganda ne east africa obuli amasuuti empale amakooti bleza ziri first class tinaguza kakin bokas okuva thailand n'amasaati ga van hussein tulisa emisuuti nokunokuva bungereza take france italy bangladesh thailand north korea n'ewalala okuva mu babuzanna ab'omulembe tutunda amasuuti n'empale mu bika bya osis george cnds next hndnnaendala mu saizi zonnane fiting padus botik tutondekamukama n'okusuubuza nebweyagala kuliina tugikuwa gwebana nomukolo tukwetedde amasuuti ag'omulembe n'empale ezina first class jamuku padus botik ofune kiraasi empya mu kwambala tusangibwe ku rosa market okuliana ovunamal ku rum 38 mu kisenyi essimu 0733 373 76 oba 0701 72 otowanyisa amajinya agatambula mubiri amajinya agakusa abakyala amajinya agalitunga ddemubiri obuutowanyizibwa amajinya agalafuya omubiri wekwate hamulas era nojjanja ba pulesha sukaali alusas endwadde zitalabika mu mubiri awamu n'ebirooto eby'entiisa asangibwa na kuladiyo biraali era ng'agula 3 zokka okuba n'ebisinga okuba n7 5 gweyeteza hamulas wano kuladiyo biraali kyenda kunya katanyizemu ogenda omusanga wejjanjabe ngukusa hamulas 3 zokka
Yuga Travel and Destinations is a full-service travel agency dedicated in providing totally reliable and practical tour and travel solutions, as it offers most competitive rates in the market. As well, new passport processing and replacement, we are experts in visa and air ticketing. At Yuga Travel and Destinations, we expertly handle local and international travel services, including airline reservations, special and customized tours, from simple to unique destinations for business or pleasure trips, hotel accommodations, as well as car rentals. We are located at Machindi Salama Road, opposite Hotel Cars. You can contact us on 0777-70-0629 or 0757-249451. Tayiwa Health Products Limited, ikuleti nebiyokuwa, umuli kombu cha salad drink, akura kukufungule misuwa, anizo mchatu mbili, karila na tayiwa alvara, akura kumusunja, musera, awunguza musayi, awimba mokusaru mtinjo, na tayiwa, ikuleti nebi tayiwa pineapple, umungatara mkuchifuwa, senyika, asima, nyumu kwa mwuma, umuku mbili ya tayiwa bina, ya kakasiba UNBS, ilike mbili tamiza, isa nduwa maduka mbunani mbanga, nyumu kikungu, imesaka, gina ma agenti wawe, ukuli mufuga gari, midondoro, ichitofu, na musiramu, niyuramu, ilientonde, kukili ya nausiba, nijuunga, nijotera, chisacha mukama, engilizi, iwamulimwa, atecha azanga, jira, mabiso, neha geti sauda, atinu chukungu, masanya kujastini ya kredi, uichisengi kwe mkumi na emu, ukumanyeli singa u, kumaku noti misangu noti mbili, chenda mukaga, abili mutani, noti noti, uba, noti misangu misangu mbili, chenda mukaga, abili mutani, noti noti. Kankwanjuri, Heyam, Twalidi Shaitwan, Ganogai Mafuta Gokoku Vemisiri, Kurusozi Sinai, Aga Janja Nendo Dezo Neze Kwe Simu Ligo, Lijanja Vama Jini Aga Tunde Kubongo, Okurote Virote Vitisa, Eriku Tambula Mubirigo Na, Omutogo Kusimbie, Avana Vameketa Manyo, Okufuruta, Nendo Deza Majini Mbala Nyinji, Osomu Noku Gafuna Wanukuredi Uwe Nyini, Waga Sange, Kueke Islamic Book Center, Kumukua Na Kedi, Eruwero, Gasanga Kunabuto Famasi, kumuliango kufuruma paka. Ate wakati Kampala, lisange kumuliango kwa paki mpya, kuchizimba cha Gwebo Kompleksi, eduka namba FF16. Obala kubile kuzire musambu ziremu, chenda mutano, chinana, chenda mukaga, obala zire musambu munana nya, mkaga munana, abili mutano, asatu musambu, baga itahiyam, Twalidi Shaitwan. Radio Milan 94.1 FM is regulated by the Ghana Communications Commission. The channel is already in source mode. I'm from I have too much alcohol.
Utuama la mwisi funi tulaba uba aloba chini cha akuma. Utuama la uba uba kota utulaba asfumino chini cha mnono. Utuama la asfumino utulaba asfumifu chini cha kusatu. Utuama la chini cha kusatu utulaba asfumifani bilili wa kusatu. Utuama la utulaba ichisimbao ucha asfumusu. Wagamba omugabo gusa mutemo nti asira omuseko gusoka gwegwawo abasika abasikira emigabo abaina emigabo egeri specific mu Qur'ani ehitibwa ngayo ya aina mu mugabo Allah gwemukola ki yamuteeka ku gwe mu describing ya mu Qur'ani ngatekeddwa okugufuna singa abawali onoku wali omukirize nga seka bwajogedde emigabo ejo tujja kubanga tugenda kunulira ekitundu ekyo kubiri ekitundu kino ekyokubiri kuliko ekitundu ekikwatagana n'obusika nga tutunulira abasika basika ki abalina abatalina mugabo abatalina migabo nga bo tebalina mugabo guli specifici era bebayita baani abasika abatalina mugabo naam nga tebalina mugabo baba itabani era bafuna ki abafe bobago bibabugobebwa anti tebalina mugabo completely oba insha Allah kitugenda kubanga tetuna kuona kuwa leero mukirize abampuliza abalungi okunno obusika obw'omuntu atalina mugabo guli specific mu Qur'an ekitibwa gutuyita al-irithu bitta'aswibi al-irithu bitta'aswibi omuntu okusikira obusika oba okusikira omuntu yenna naye nga talina mugabo guli specific wabula ng'ebisigadde byonna byaweebwa byonna ebiba bisigaddewo byakola ki byafuna al-irithu bitta'aswibi oba okategedde awo kisi ekisooka al-irithu bitta'aswibi nga singa bawulira ebisigaddewo byonna yahuzu jamiiha byonna bikola ki ate ne wabaawo instance endala nti singa ate waliwo at times nga alina bazze nabo ng'obaolyawo tetusuubira kubaawo nga bijja kusigalawo awo tukozesa kye bayita principle bagiyita abbaabitu lmarufu lidhakari mithlu hadhi lunthayaini eyo eri mu Qur'ani Allah yagituwa atugamba billahi min ashaitaani rajim يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس إلى آخر الآية برينسبو الله جاتاندسي نايو لي جاتاندسي نايو للذكر مثل حظ الأنثيين أونو آية جامانتي men is first but not ladies hey man is first kwa Allah yatandika na basajja na gamanti yusikum Allah fi auladikum lidhakari nasoka musajja exactly banage abamu tibabiyagala biwulira naye nga reality ekinyo Allah subhanahu wataala watandika n'ensonga kiba kiragwa omukulu waayo naam nga tugenze maaso wataasibu kibaita taasibu mulimi oluwarabu nga tukinyeye okwongera okugaziyamu huwa al-irithu bighairi taqdirin al-irithu bighairi taqdirin ye muntu okujja naba ng'ali omu ku basika naye nga tamanyikiddwa kyagenda kufuna kyenkana ki mayahsuluhu shaya
ngati agenda kufuna tichimanyikidwa kubana na time mugabe naye na afuna agiyo mukubaina okufuna naye chagenda okufuna tichimanyikidwa abana gade bulungi aha jojo watu gandu wa maana al-irith bitasib nechi tegeza na makuru wa makuru gechi gambo al-irith bitasib omuntu okusikira obusika obutaina chigero agamba atya agambye nti استحقاق الوارث سهما ونصيبا غير مقدر من تركة مورثه عجب انت استحقاق كوبانغو مونتو اينا رايت اتيكوا ومونتو اومسيكانغا اينا رايت nga atiko okufuna omugabo eh na sahaman wa nasiba kaman sahaman wa nasiba sawasiya byona bifanagana nga afuna omugabo obeke kiba kimuwereddwa gaira muqaddarin nasichigiragiranye ngalichigiragiranye zibubwanti obachinkana wechito bachinkana wechito mentari kati muwarithi hinga chijibwa mwebyo byoyo walina okusikira imma bi akhdhi ma abqatuhu alfurud aidho kutwale kibachisigadde oluvanyuma lokujjamu abaina emigabo au bi akhdhi jami'i tarikati ila udi ma ashabi alfurud oba okutwala ekicho neki bakisigadde wo oba ebintu byonna bikwata n'abitwala naddala nga tewaliwo bamigabo oba okategede bulungi kimu mbeera bbiri anyakuza ma abakatuhu lfurud okufuna ekiba kisigaliddewo oluvannyuma lw'okugyako bali abalinamu emigabo tugambe mulina kampani olinamu sheya ya quarter percent noona alina sheya ya quarter percent oli alina 60% endala nga teryamanyi gyekola ki gyeraga kakati singa wabeerawo omuntu gwe tuyise ono asaba otegera bulungi olwo asaba ebeera yiye yabagitwala naye singa kisangibwa nga tewaliiwo wa quarter percent tewaliwo na quarter mulala percent nowa 60% nga taliiwo kitegeeza nti ono wa asaba byonna agenda kubyetwalira agenda kubyeddiza ekyo kibayita al-asaba kyava tugamba musanifu kitab na tugamba nti wa ma faradallahu tabaraka wa ta'ala lilwaratha fi kitabihi alkarim thalathata anwa' wa ma faradallahu ta'ala lilwarathati fi kitabihi alkarim thalathata anwa ebintu Allah tabarakahu wa ta'ala biyalalika okuwa abo abasika mu Qur'ani ekitiibwa bigwa mu mitendere esatu era kyenjagala muntu akiwulire nti Allah bonabona collectively abasika Allah tabarakahu wa ta'ala beyagamba okuba nti bafuna ebyobugagga muntu ng'avudde mu bulamu obw'ensi bigwa mu ntekemeka esatu okusooka mubayyanun muqaddarun mahdud mulimu omuntu afuna omugabo omweyolefu kyekisookera ddala era nga gugerageranyiziddwa ate nga gulinako ekkomo gusooka wahuwa alfardu sitta almalumu almadhkura fi kitabi llahi taala wa sunnati rasulihi nga gyemigabo gyetwasomye mu muteeko ogwakulembedde wiiki ewedde emigabo giri omukaaga gyonna giri mubayyanun gimanyikiddwa kutuekimu ekyokubintu okukozesa n'ekizambo butya omuntu bwayinza okukifuna mubayyanu ate muqaddar gugeraageranyizibwa nti akakati bwe guba mucungwa okufuna ekimu ekyokubiri tosobola kusalako katwe waggulu nogamba ndisaze kimu kyakubiri era nawe olaba nga oliko ekikyamu okujjako ng'okusaze mu makkati noga nti aa kino kinkana ne kino okugeraageranya okukwo olwo kitegeeza nti aa kiri mubayyan muqaddar era kigeraageranyizibwa otegere bulungi n'agamba ekirala mahduudun era kirinako we kirina okukoma kitegeeza ki nti ekimu ekyokubiri kirina bwe kirina okuyita tosobola kukiyisa eno waggulu ku mutwe nga kirina kuyita mu makkati ontegedde bulungi sheikh aha n'ebirala ebifaanako bwe bityo kyava agamba athaani ekyokubiri ghaira mahduudin wa ghaira muqaddarin
wali ye chitaina ako komo ila tichigela gela njizibuwa chetu nye nyoloba chitegele kama nduwa chitegele emigabo Allah jia subiza jia larika okuweba okuwanga basika bafuna jiba wewa jibwa miteke meka esatu omuteko oguso se tugambye omugabo Allah gwe yateeka teeka na gunyonyola nga gutegereka bulungi nga gulina n'ekikomo gwe gusokedde ddala era gwe emigabo gyo mukaaga gyonna gye twasoma omulundi ogwaggwa mwegikola ki mwegigwa omuteeko ogwokubiri tulinawo omugabo kyoda ghaira muqaddarin wa ghaira mahdudin wa ghaira muqaddarin ogutaina hudu hadi kitegeza ranges kitegeza boundaries tegulina komo wina koma atera tekugeragera nyizibwa mwejiri mu Qur'ani agambi bwe kubiri wa bayanu ithil awlad lidhakari ma al inathi ngakwe kunnyonyola kwa basika oba ku obusika bw'abaana abalinzi nga bazze n'abaana abawala في قوله تباركه وتعالى إن الله تباركه وتعالى بايوكرا من القرآن إن أتغامب يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين الله بنا مريني أبانا بموي بنا أبانا بارينزي مباوي بيين كانا أموالا kumano omulenzi afune byenkana nkana abawala ababiri bye bafuna mama gwa mpulirizo manyi byenkana wa tekumanyikiddwa ghaira mahdudin tekuina komo kugamba nali buli bye bamafu aha tukumisano exactly checho sinti fraction ya divide tema nyikidwa fraction weti wabula it's just a principle bokasomne adwalwa bawala nti waliwo mulinzi principle richi two heads of one head 2-1 that is ratio 2-1 2-1 that is the ratio abasoma ratio mbitegera 2-1 head sigeza nti 2 yemano mulinzi is counted two heads and then the girl one head ye principle nam atendo na kisoma kwenye ratio zinoza sika kwa kisoma ratio mathematics primary level neno msekendo level era bage nukukula ratio yaba sajia kubachala ngulaba ratio yaba yungu sajia yaba mbili kubachala bochiri mbeka ni mfiru hamburu aa nenda nenda yugenzi wala ratio ya ukufetuwa nga mkirazi nenga ugendo ratio what is the ratio of boys to girls ogero kula ngalechi of girls is the first one which is higher compared to other ones na yatogenda okumaliriza ina to sense nabalinzi bayino kusinga atuulirize batia that is ngugu ile bitu kusomesa botuka manti abawala bali abawala chinana abalinzi bali ana mbasatu sigeza balinzi wa singa balo obunji eh ogenda chifunotia nti okufuna namba ya abalinzi kubawala ogenda kubisa ya abalinzi emiri tayimu zitu bera kwera chinana mukaga wala wagenda sigala chinana sigeza balinzi wa singa balo obunji mukirazi buli mulenzi abamu abawala babeka hadha huwa hukumu alquran hukumu sharia Allah watu yakola ki bwayabira muna naam ekyokusat wakadhalika fi bayani ithi ikhwati wal akhawati wan muayi ni tubadde ko abana abalinzi n'abawala era kye kimu kyefaananyiriza n'obusika owaabo oluganda abawala n'abalinzi olenzo kinzo mubulako bobeera nga tatawo afudde tata ujukira ya baku zala. Kati mwe abalisa abana bora na abachi. Mamu wabana jari. Osegede. Enamula ya mweji. Tufo kusoma. Chomole nzagenda kubisa mumu wale mirundi ya meka. Ebiri. Obatu geta gata. Bituwa dabo wala babiri. Tubiwa mwale nzatia. Omu. Chifu enamula. Chifa anagana. Naba wasigade unga. Beba ganda. Banyina batata wa mwe. Aba wala. Oba. Oba.
nebaganda batata wa mwe beba chitamu abato principal teko mamubana ila nechikula gecho kumurundi guri twaga manti Allah yali nyonyole no kuteka muntandikwa yaleta principal yabana bawala ababiri uli de bulungi yaleta yabanji wa in fa in فَإِن كُنَّ نِسَاءً فَوْقَ اثْنَتَيْنِ فَلَهُنَّ ثُلُثَا مَا تَرَكَ بُبَابَ إِلَى بَكَارَا نَغَبَسُكَ كُمْ فَبَسُكَ كُبَابِيلِ ها فَلَهُ كَتِي أَبَابِيلِ بَالِغُرُ اللَّهُ بَابَ سُدُّو أُولِي أَغَامْبِي فَوْقَ اثْنَتَيْنِ نَغَبَسُكَ كُبَامِكَ كُبَامِ مَايُولِ بِيرَا ماثِمَاتِكْسِ بِزِيبُ سِيرُ وَانْغُ مُبَغَا مَانْتِ beyond two then you don't include two mwantakele mm. Mwantakele yes two wapa tuji gata mu ni wano chichimu ni mwabi laba chala nga basu kakubabili mwabi kose principle ya gamba ndi bulio amini falahuna thulutha mata mba omuga kukwabibili wapu thads bibili vya kumeka bibili vya kusatu mwitu wachi bibili vya kusatu kuchivira kwa tuwa mchungwa na usalamu 3 parts nga zi nkana yako parts 2 parts 2 ya zojeko obozi je ojeke bitundu bibiri kubimeka kubisatu kubibadde bisatu ojeko bibiri chini chitegeza naam chava agenda maso natu kama chitegede bulungi kakati walibadde ya kule chitanti wana ababili abana abawala orokubanti okula garilation wakati uwa obusika bwaba nubambini ni kati wana obusika bwaba na aboruganda bomu genzi bufanaganye n'obusika bw'abaana b'omugenzi singa baba bwebali bebaliwo whereby nti obusika obunyonyode eteke lisuse linyonyode obusika bw'abooluganda teryajja mu kubanyonyola ate etteeka erimu eyayinira okujja okunyonyola abaana bano engeri y'obusika bwebalina okuba nga basikiramu bakadde baabwe nayo teryajja ate lijja ku b'abooluganda ontegede bulungi kakati ababiri bajja ddi wano Allah agambye nti bwe babeera abaana abawala nga basukka mu babiri bagende mu bibiri bya kusatu kati ababiri ne basigala nga bali mu bbanga naye ne tugenda ku nkomerero ya suratu nisai aya 17:6 Allah agamba atya yasalu yastaftunaka yastaftunaka kulillahu yuftikum fil kalala in imru'un walaka laysa lahu waladu walahu akhun aw ukhtun walahu ukhtun naam walahu ukhtun falaha nisfu ma taraka wa huwa yarithuha in lam yakun laha walad fa in kanat ithnatayn awridi fa in kanat ithnatayn falahuma thuluthan mimma taraka in kanat naam wa in kanu ikhuda rijal ngabwe genda kakati awu Allah subhanahu wa ta'ala nakona kubabiri ayogedde ba luganda ababiri abawala nga baba banyina b'omugenzi mpulire bulungi diemu yetteeka litukwata ne tulitwala ku baana abawala ababiri singa babeera biwalekeddwawo mbaana b'omufu kubanga obusika bwabwe bufaanaganira ddala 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 Mwana ni mwanangu kufurahi. Na tunasoma kwa Qur'an sura sura tunasema na tusinge kubisi ngira na barasi. Ngejude amateka. Mwanzo dalala mtu wote amefuna kasira. Ndio siku ina kuna ile sura tunasema kile kitu tunasema kwa mateka mwanzo ni ni bali sura tunasema. Ah sura ya 10 okuva ku aya ye 11 aya ye 12 aya ye 13 naye ginyonyolako gende okusomere aya ye 17:6 zijja kunyonyola bitwogera so nga tugenda mu maaso tugenze kuteke eri okusatu eri kubiriribwe dolu kati teke engabana gy'emigabo mu migabo Allah agabo yagiteekulula n'agiwa abasika mutegede bulungi obwasi twagambye mweyulifu bulungi gugeraageranyizibwa onkodde bulungi wina n'ekikomo ogwo gwe tugambye
غير محدود تقولي نبكمو غير مقدر إلا تقولي راجل عن الزبوة منتك ده بلونجي تقولي كبوه كساتو محدود محدود مبين محدود nga gwo gwina ke komo eranga moyo lifugurunji walakin naye lam yusamma miqdarahu naye nga tegwawe bwa kigero kyagu mu Qur'ani agambi mubayyin agambi mubayyanun mahdudun nga gwe moyo lifu I think I win a coach. No. Number Satu Agambi, Mahadudun, Mubayanun, or Mubayanin. The one again, Gurine Komo, I think Gumaniki, Moyulifu. Walakin Naye, Lam Yusam Mamekedara, who got a Gurina Chigero, Vivian Jauru. Moyulifu, Chibetagaza Gulavika. Naye, a nature kubini. Nguine komo na ya atenga teguina chigero chigero ngate choge dua muchi mkoroani chakabwa huwa ithul abu maal ummi idha mfarada anil farai wari okateke dako buwebu sika wata tane mama tuwa bugela kumrundi guri nituita masala ga umar nituka masala tul umari yetaini mteke dabu unji hee waka mte masala tul gharawaini Abas baga itamanya manji. So agamas alaga Umaru, radhiyallahu ta'ala anhu, getuwa yugera ku agama manetata. Singa babira infarada anmada anilfara ilwarithi. Negali yeri gani, gunazakaruka wakanyemu, kugali gali mu no mfumbo. Negali getugamba gazimu mama na tata. Kama fi kawlihi ta'ala, nga Allah wagamba, فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث سنغو منتو أبا فدنغ تيناو بانا ودابو رغاندا كارنغا بو رغاندا نبكو بده ويبالي نهي غتاتا نماما بكولا چي ويبالي غتاتا نماما ويبالي غتاتا نماما ويباواتا بو رغاندا تيمتاوانا إلتاتا واباوا بو رغاندا تيمتاوانا أوليد دي Kati Allah agamba, singo mtu wabawa fudde, nga mama ya aliwone tata, fawawalitha wa abawahu, bakade bababili, chitikeza mama nani, nga bivagendo kusikiru mana wawe, agamba atia, fali ummi thuluth, mama afune chimu cha kusatu. Kati tata, niyamu. Chichu, chimu cha kusatu, chitikeza watuda ye waliri watuadje kumugabu kwa abawala, Ogwe bibi ebyo kusatu wagula bi no mutuwere daba ana abawala tugamba bana abawala ngabasu kakubabiri bafune bibiri bya kumeka bya kusatu kibategeza okwato muchugalo kutema mwe tundu bisatu ngabiye kanankana nojja ko bibiri wasigala wo kitundu echi kati omugabo gwe nnini ogwo Allah tabaraka wa taala agambi bisinga omwana afa nga afudde kubakadde be bakadde bibabiri nga bibaliwo mama ne tata Mama atwali kimu kya kusatu kyekiri ekisigaddewo nga tujjewo emigabo ebiri gino kiwadde abaana abawala kati egyo emigabo ebiri gitugenda okuba taata kalami esegeza principal ate eddayo lidhakari mithlu hadhil unthayain okalabi tutya nga tukikonnectinga kwetu ai tusembeyo okusoma nga tugamba yasalunaka yagambe yastafunaka kulillahu yuftikum fil kalala إني مرء هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان واش تجد او تسنزي بتابع انتم ويش ميشي بيري بيري يكساتو بيري وبانغا بريس بوشي يغامبا بانو بالي بابيري الله يبابا بيري بيكساتو كي يتشمو نوري تشاقين دو كتوارا يتسيغالا وشي نيشمو وشيواني وشيوي ماما يثلثو Allah ndani yake Allah yaukana kwa gamba principal ni dawa mmm sababu ni mtu exactly kakati uchibagambi tigaira mubai ghaira musamma miqdarihi Allah ti yogera kigero cha musajja akolachi na yenga chiri mo principal gobogeda mukubala kwa fikuri wo kitegerira ochizula weka ochizula weka naam
abantu singa batulala nsinga bafuna tebannawakanya busika buno ebyemisiraamu abantu bandisoose neba analyze ndiba ddala bino byonna byetusomesa emigabo gino kuba tsirabamu mulyazaamaanya bonna bonna abba yeewukana naye abantu bakaawana ngagano amateeka gonna tebagatunuuliddeeko ekyo kyekisinga okunakulaza omuntu awakana kyatamanyi kyatamuliranga nako kyatamanyi tobagye ekibi awakana n'ateekawo ye aba alina kyayagala aba ayagala kuyisaawo kiki batuweereza salaamu omwana omusaako ebbala majanga mashaallahnakuwemu ekisingakirungi sekasinaani waiswa naye kwali atugambe givunira abadde ku matuwuliriza kusalama abawo kisinga okuba ekirungi emigabo egyo omuntu wandi yekkanyiza nnyo andi gyetegereza nnyo bifo nga tannakaayina naye abantu akaayana bano bonna tebamanyi suratu nisa nga abantu bagamba basoma Quran abamu ngabbawakamu Quran bawaawo ojjida ddala afala yatadabbaruna alquran allah agabateekamu eyo aya nga bamubaire baali bajjira nga bagaba tugisoma Quran naye nga tebagiga ddala tebagyekenneenya tebagyekenneenya nnyo kyovola bebuzibu awe bajjira tekabekati abantu bakaanira byobusika seka tewera ya principle yaffe abantu babbi abantu balyazaamaanya abantu batomi abantu balyaki abantu benoonyeza ebyabwe mu mateeka g'obukitiibwa allah tabarakahu wataala ebyo byonna byonna tobyerabira obanga olamula tobyerabiranga oli ekimuganda si kuba nti bino byebamusomera si bituufu aa kukulembeza kwagala kwa mutima gwe namululu kyekimusumbwa kyokka era singa allah akutaasanga omululu gwe wenna ali kuledi ampuliriza nooba nga katono kofunye omatira nako yushkurillah webaze allah tabaraka kuba abantu bangi ku nsi kuno oli n'omulaba ng'alina ebisawo by'essente naye ng'alaba tannakkuta tannakkuta ajja n'okutta ku jjiko z'olina 15 nazaazigatte ku zaalina naye nga ne zaalina mutuufu bagenda kumuzika nga taziridde wallahi kakati allah bwakuwa alqanaatu bilqalili nga ali bwatugamba kintu kikulu nnyo okwekkusa okwo n'akatono k'olina kuba nibyo byansi yaahe yaahe byansi kamtaraku allah akubuuza kamtaraku min jannatin wa uyunin wa zuruin wa maqamin karim wa ni'matin kanu fiha faakihin kadhalika wa awrathnaha qauman aakharin kati ezo aya bw'omala ozisoma n'ozitegeera togenda kulunkanira dduniya bameka ba firawuna baalina edduniya eno nga bagirina naye allah balekawo nga byakulabirako zewekubiriza nno abazimba omuzikiti eyo kubasebo tuzimba masigidi hidaaya kkiriza mpisewo akalango kano ku saawa 10 ez'ekiro paka saawa 12 tubaako ku rediyo nga tukuŋŋanya saddaaka zaabo baagala okuzimba ng'oteeka ssente w'olaba bino by'ogenda okusinkana amayumba ojagalika emoroko jazirika naye entanda egyogenda okugenda naye saddaka tonejaaliya nabbiri yakkubiriza okukola n'olwekyo jangu bunzi ate nga ennaku z'omwezi 22 omwezi gujja kuba gwa 10 guno gwennyini gwe tulimu naku lujja kuba lwa jjuma fenna tujja kusaalira ku masigidi hidaaya ne saddaaka zaffe weleeta kyosobola nonigenda kuzimbira allah nyumba nanga nzimbire ennyumba mapyana sibo nkayisizaawo tuluze tebakawulidde teri kirala kijja kusigala okujjako eyo akalina tekyabiinako buyinza allah yamaze dobbigaba yamaze dobbigaba kasofa bwoti yamala dobbigaba da nolwekyo gwekola ebibyo ng'okyali mulamu byekolere ng'okyaliwo sadaka tunejaali egiteekawo jangu kati waliwo famiry ez'amaanyi mukawa empa omu
ngasobola kujiribaga abane tukutu omwaliro wafu sija kugenda walala kanjogere ku family ya Sheikh Kamuboyo wali se principal wa Bidali atenga ye family ya Haji Haji Mudde Musa Mudde e asoluga mataka tukutu omwaliro gwonna abazzukulu n'abaana fe tugenda okuzimba kitofu bi Sheikh Kamuga Ndiyo uzaka shabu lecho Kisaba Allah muwa busobozi Elina kuzumezi nga vili mubili Hili nga tujia kubani Zatuba ita mwenye nabuli ya ino busobozi Nyeo mkama tivanda ikuno mwari ufetu kukute Fetu kendo kusponsari inga paka abuwe deki Maritu kuseko nti Musa Mudde Flo Mbauli dako Musa Mudde Flo Genda wati ngenda kumusa Mudde Flo Ini masijidi yake Naam. Ikiwa sadakatu njali ya. Abantu sadakatu njali ya. Naam. Tuleringa tujitegeda muntegeda. Iyenja uro mkwa. Sizi na sadaka izabuli njo. Naam. Kwa hiyo njesidara mga ukuyami. Sika. Naam. Kini zuwari uro tuleringa. Tukuma wate. Insha Allah. Nimesimu waleko mbibabuza. Bibu mbibu taala. Insha Allah. Kwa hivyo mbibu wano. Kwa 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 kw
Mwini tuwene tuwari shichite giruli nyachi. Uwe, mwenye masuka, banda giri beno, simanyo kilida, simanyo naita kayembe, atewe sango mvule. Sibite gira, nita mwenye nafwe, chusa gasagana. Gine mba SD Beddings, ndiwa nereza kukuka, mkutusa kalondeye na omori blankets, ama suka manyonji itala, mosquito nets, bed covers, kwa semi closets, kumiende cha wansi itala. Mwini vizo ya suula, nabula kama kama, kutu yawe, bani jame mawanga, uwe China, Nanda, Dubai, Nama Lamanji, pasangwa kwa home shopping grounds, Block A, Oklahoma Meetups Park, mwini namba, anumo kada A, Oklahoma Singapore, bukoda pusimu zuru, natu usawu sambu nia, atano mwenye, mkada mwenda, kumina tano, oba, natu usawu tano B, chenda mwini, kumina satu, asatu msatu, me, natu usawu tano tano, noti noti noti, natu usawu msatu, ala SD Beddings, chachoka mwini, Singana manya, umano na sambi na unone bioko sente zangu. Vamo kwenju saa. Mwana mzulisi za kwenye mbizla. Yara netu wa kabana ichi. Mwana mzulisi za kwenye mbizla. Kumune zilani kensuti. Kwa su mzulisi za kwenye mbizla. Kwa su mzulisi za kwenye mbizla. Paka kusimye yungna. Na yeku vya kwenye mbizla. Kwa su mzulisi za kwenye mbizla. Paka kusimye yungkale. Jumite kwenye mbizla. Vamo zilani kensuti. Halo. Kwa wani siwari kutongi ya tegi ndi kwa mbizla. Halo. Kwa wani na mbizla second word education. Kwa wani na mbizla kutongi kwa mbizla. Amasa na yonjo, amasa na nasi, ekwezi wa kusumide mwini na emu inyara saura kwenye kwa yonji. Mwini Islamic Institute, sumili ya tisulo, galina na rafide wege, aba wala nabalizi. Esangu wa kutuwe wege, ewa wala, mwairo nya, okuwa mchibuge uchimbali, kwa ya gale visinga wege. Kumila headmaster wa secondary, kuzile msambu zile bili, atano mwanaana, abili msambu, msambu mutano, uwa headmistress wa primary, kuzile msambu zile satu, kumi ni ana kumina mukaga uchimuli zile jesusu uchimuli mungu simu www.uchimuli.com shindoni mkutumisa mbili kimi kusimu yo mnito kilo uchimuli mungu zile shabani ya wani shabani Facebook page kwa account ya Feku genda ku Islamic Inheritance Consultation in Uganda genda mu comments to streaming live utekewe chivuzo tujenda tsora chidana mburuji dala dala toba sana nawa tuuliriza onami Akeba Emajon eche madukari msentano atugambi kwa rimu barat sabam marks asurimu tisila mkubate chivuzo abantu tuba sindika waga mune ebidamu chidamo mgende onami Akeba Emajon eche madukari msentano kumasinida jana jabanga mbivaya mburuji dala dala na malikusimu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebab dengan sedikit headmaster Bukhari Musyid dan Jami Awai. Musyid Sokuri Zasewa. Sebab kita sinar aku menang, apa program? Masya Allah. Ebi mbibu kwa kibisa mika. Masha Allah. Okumanti ya manumuga wa okumanya na inga kwa kusumbe. Sala Mungu Subhanahu wa ta'ala kwa kusule mwuru mji na ye. Abantu bakubi bize baje wati nichiwadi ko kino kugamba basubira kubandi bakifuna kubandi twali kitekedwa au bara gini kati bintu byatu ka family ya mukadde wa fe sheke muzaka kubandi abantu bakapala bakaya na bajumba bako atabugura ko ngene sebu
Kaburi okumura mirembe. Abantu banone ekiwandiiko kino bakitwale basobole okubeera nga bakyeyambisa emishaka mu mutaana. Mami akeba imajanga kuwe nike mwini nabagambe vila machari nami biende mwini chime mwini kufuna nkaya mazo mwanda mwazi ukuvende mbisi so mbiende wawaba lagi nabwe kwa abdikari ya msenta ni primary school masjidi jana mbiende wema msangi mwafisi mwini vila mwini abirinji avarinda avivawa na wali kusimu Seka no nebi fonga tu akatandika kwatandikira kuchiramu chovora batugamba agalu okutugobera obulungi genda mu YouTube channel ya fe so kumukwato to na mali kusimu amu aliko wabuwe wa assalamu warahmatullahi wabarakatuh kusani chabuli za sebu wanani mwebali kuweza mashallah wabali kuweza mifini wadda Allah wabali mifini wadda amin ya rabbi mwakina mwenda wala kuchoku hido chafu jifini wadda ya rabbi neunia kwa hindi kukwe kwa sabiawa kwa nisamu naam wajanga adi mkosugula umusaji yungu na ngamba jiangu kule eni nyama yangi kukanga yegendo kutambo la hibati na huku kukamba katikwe Allah ya Naam Sheikh. Kakati mkadde wa fabuze ebibuzo bisatu. Ekisoka ndo zatulinga bakizeemu ekiramu twakisomesa. Genda bugenze ku YouTube channel ngoba ina YouTube lya ina YouTube. Genda ku YouTube oteke muntu ekiramu ky'Oluganda. Erijja kujja. Oba tekamu English will. Nache mu Luzungu. Ojja kulaba nga tukinyonyola mu Luzungu, tukinyonyola mu Luganda. Ne ku radio watu abinyonyola mwebiri. Wegenda bugenzi ku channel ya Feji Liking. Genda subscribe yo kwa tuteka yo bingi. Misomo jo na tujiteka yo lujimaliriza. Teka munti Islamic Inheritance Consultants in Uganda. YouTube channel Islamic Inheritance Consultants.
wamala laiki inga, sheyari inga, kona kade wali ya wali ya kade. Njibu wabata deyo, esimu ekuoni ngati wai, baina kebata deyo. Mutede mbuja kubo wifuna. Bia nabia nebe tuwa abi malada jibili. So, tuba kubiriza, mbende misomo jejiri mjisome. Ensonga yo kubiri, abuziza ye chila, mbubwa sabati wate chisirani. Sija jogerako, amuzize chisirani jechiri mudini. Sija kuchogera kecho. Kanchileke, cheta bukuno onyeleza ako. Na enzi nga sinna baku chisoma ako gama chisirani. Na ywa mkubate, ngabu ngaji timufaraibu. Ngambi ntuhiri juna karibu mashum, wakaribu mubaru. Nesi chisirani mwecha mweche mwema nyichiri. Fechisirani chino chituko kwele kuchino. Chituko bantu umutu. Bojana ye. Ata gena fukensonge kule mesangatu wole ugubali badeba kusika. Neba kuwa. Mwantekete buruji. Na ye nawe no ugwa. Uwo mtuo yuguri na ye. Katate kwa tuito uomu kisa karibu mubaraka. Kwa kube nanga wali bado ugwa. Wali bade mbata wegwa. Na ye uro kubato inagoze na ye. Nawe ni bakusika no kanti ekali nawe funa nawe no funa eshemanyi naye kine kisirani kya fya bamche bagamba abamba mayino kuchisikira kuva kuba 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 akisemanyi se na wa alaikum salaam wa rahmatullahi ya man wa bawudiza na Ni chama kwa Ibrahim asubuhi za katasi. Usani sio kwa ni zasema. Mola kuno. Allahumma amin. Ngabiri mubiri. Omwezi guno gwennyini. Amina ya Rabbi. Amina, amina. Kabikemba tembuza mu bake kemba dala nango fundi kamu. Naam. Kabuze tu ile. Alainu, bianja uro. Chonye chiri. Bianja uro. Chiri bagambi alainu. Okay. Adachi bagambi ashukmu. Ashukmu etsirani. Ashukmu. Alainu. Naam. Kama pula kandungu ya mbote, kwa mambaza liso gulu nji, kuna maa Allah musafiri bea kumwe kwa kere ya. Allahumma amina ya Rabbi. Iyo kujimamadu ya suwewe mbote, kamu hakadma na fulani ninyo, jini ya suwe mbote, kujimama sibiri ya Rabbi. Amina ya Rabbi. Atena amalami chukuru nyanyanyanyanga mbote, kubasa ki, mbote, kwa mani. Bakubili ze. Allah ya mbote, nga baka gade mbote, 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 Nga watifundi kila Echidja chenja galo kusembia yu nacho Echidja of course mjumu haba ni wabamuzika Ne abantu wabasuru basigira bala wale wale wajewe bali Uli wabatani wabamuzika Eta na yasuru kubako ni wabamuzike wala Nga tuina wu nkowe Nkowe jewali Eroli wabata ina wabamuzika Tuga mbante hatu mtuwari wa Nadalanga musiramu Tumutuwari mwimbo Yuhu usiramu Tumuzike yu Nkuhu jiri jitu watika mkabi wafi Hajibie mke Rahmatullahi alihi Rahmatan wasia Kakati tuga mbante chidja Bwichibanga wechiri Nachima nikidu ante chidja chilo Kuhilu na umano wamu buya buya Wakufiri ukujuga mbante nzimono chidja Wajagalu kutunda Wamu buya buya Ngatuna mawe bijja Ni wankubadeka li mulibabbi. Ni wankubade temumatida. Ni wankubade okwa gala kwa mitima jamwe kubavuga. Na yebi mtu loze nga ko. Oji mtu koleji. Mbwema gamanti nino chidja. Ate chenkubilize ya bakade bafe. Evi tungabi nino chiba chidja. Tucha ule. Siba kwa sengengi. Era mbitele. Uzi uwa na bitu kutambuwandi. Kichofona watu kubiliza. Tufune bidamo.
Echina mubo ubeda nacho, bino bino biwandi ikamu Mugata wafijaka dabu zanti, bino bino bina njaka loku wandi Sebo naama samba gemi senyu Oba naama, bido mbibi yomi senyu Ama company, nagulichimu chona chigendamu Chona chigendamu Naama banja giva kubanja na uga koleji Gagendamu Kali tuluwa kuna kwela nikirida Yeliwe nuso lukubanga atimu nangu bikoleji Obikola So echidja Bwechibanga chida ambikidwa, olina vayu na chitunda bako ze chichamu, ila avunanibwa. Kubate chili mubiabu, siki chubaba cha ulaku, mubula muu. Mbili fana kubwetio. So, ichaba ntuwa kubidiza, bekubenga mu mitima, babere mwensa. Kibiza seka kumalize bigambo vya fe, waleo, nga maliza na kalango kanoko. Mani wali abaduba Allah bagalo kusoma eddini yo Uislamu. Kumitendela na dala wano kusoma edini ya yobisira mungosoma eitha oba primary ama kusoma ya edini oba secondary oba thanawi oba mwegala kusoma lulimi luwarabu na dala banafa basubuzi bando bankola maduka bani ee tichigana kutujo ininga hadia wilisebo ne Qur'ane HT watuji somesa omudu tukuwa tarika entufu Iyo kusomesa, obo kusoma Qur'ani ekitiibwa nobiranga mu nsi muno tuvuddeemu ngolimu aba batalina kye bakolaki kye bamanyi n'olukiri okubiriza nayagala okusoma gweyita wisi ku namba zino ogaye nti njagala kusoma kino tetujja kugayidinga tukutereze wa otekole okolaki ewatuufu oyinza okubanga ate okwata naye abagala okusoma olulimi olwalubu luli open ye mujje musome Kubanga tenzi ndulaba nti omuntu wabalu ize nnyo ate bingi bigenda mwanguyira nga mumuli n'ebyobusuubuzi byayagala kale ujja kuyita ku 0772 kinana mu mukaaga kumi na mukaaga kinana mu musanvu kidamu 0772 kinana mu mukaaga kumi na mukaaga kinana mu musanvu ezo zange yange ya mungalo ne ku WhatsApp kweri Ate ya Airtel 0703 3739 98 0703 3739 98 Nams tutumila kuku wajatima ya mwendojia tusalala kusasuri ni kusama kubachi mwendoji kumadidi ya mswanga zozo mwajumi wajatima ya mwendojia tusalala kwenye mchadi mwendoji ya kuwebi mwendoja kubunga mwendoji mwendoji taala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Babade mamaliliza okukola machini. Kakati. Agenze nayo. Ebisigadde abitereezeza. Tona yamu kuwadde. Kale. Thank you.
Kuna bantu wabomu ya ndiwa kuli kudala babu. Hey. Hey. Kuwanga, chibate gira nkola. Uliya kulete da senta akede. Tinze nkoye njale neru mila ngenzi. Usiru uba yenzi. Eh? Aziteke. Aziteke uba doi mirinde. Hey. Kuwanga, uli aku yagi yaga demere. Aja, akede. Onali suppose do mu receiving aba mwesende ntala bimwetano aga manze njale numa kangende ngemere jyugendo kulia tedi na worth 12 kadola babantu babana magezi dada akakuliba izinga kubongo bunafuwe kwavuwa zaba siku bulwa mikisa opportunities are there plenty nayo kulowoza eh hey. Dere simu yogirese yangeyo eno yan si yange subhana wa ta obadde ukimanyi najirese nako eh ukimanyi